Watyari ronku gambie, inti submarines nziru gavu, ransonga yemu ne mipira jemoto kamidu gavu. Nenga tetuna agenda kubiduka ebitambulira ku lugudo. Katogere ku submarines obagamba repira, nengeri jezebuliza bulizamu mu mazzi mwe zitambulira. Obagamba chetuita camouflage. Funa wotula, likinga video yenu, yokendu kutambulira. Nga tebana yi yamanyi aga nuclear, rebira za malubude wazo obusinga nga zitambulira waggulu w'amazzi. Kati okwewala okulaba nti zirabibwa kwe kusalawo bakoleche tuyita camouflage. Oba gamba okuzibuliza buliza mu mazzi ago mwe zibeera zitambulira. In that omulabe tamala gazikuba. Kati mu sematalo eyasooka, United States yakola experiments oba gamba okugezesa okwenjawulo okukakasa nti rebira zaabwe tezimala galabibwa. Ng'era ebyavaamu, bachizula nti rebira bwe bagisiga kala eya grey mabali bali ne kala eya black waggulu yali nzibu nnyo okubanga erabibwa. Naye ate ekizibu ekyamaanyi kyajjawo masekati g'emyaka egy'omulukumimurenda mu asatu eyo, kubanga wano ennyonyi zaali zitandise okubanga zikolebwa. Ng'era bakizuula nti ennyonyi kasitebeera waggulu esobola okulaba rebira kasitebeera nga teri wala nnyo wansi mu mazzi. So kati okunoonya solution ey'ekizibu kino mu 1937 United States yasalawo ekola experiments endala ku mwalo oguyitibwa Pearl Harbor. Ng'era wano rebiraza bwe bazisiga kala ez'enjawulo omwali black, light blue, purple, green ne kala endala ez'enjawulo. Ng'era mu nkomekerero bakizuula nti dark blue ye yali ekola obulungi mu tropical waters. Era komanda n'alagira rebiraza zonna zisigibwe erangi eno eya dark blue. Naye experiments bwe zeeyongera okubanga zikolebwa, bakizuula nti ate ekizibu ekirala eky'amaanyi kyali kifuniddwa olw'ensonga nti blue yali akaddiwa mangu, nga balina okuteekamu ekirungo ekimusiiwuusa n'asobola okuba ng'awangaala. Kati mu kusembayo kwe kweyambisa langi enzirugavu, so olw'okuba nti yali esobola okuba ng'ebulizabuliza rebira mu mazzi nedda, wabula olw'obuwangaazi obwa langi eno. Kankuddusemu maso paka mu mwaka ogwa 2006, amagye ga Royal Navy wanotegeza aga Bungereza gasiga rebira yaabwe eyitibwa HMS Tobe, langi gye baatuuma Steel Blue, kubanga bo mu experiments ze baakola bakizuula nti black ye yali kala ekyasinze okuba embi mu kubuzaabuza omulabe. However, yali ekola bulungi mu mazzi agalimu ekizikiza agasinganibwa mu North Atlantic, naye ate mu mazzi amerufu obulungi blue ye yali esinga. Kati HMS Tobe bagisindika ku mission ey'ekyama gye yalina okumala emyezi mukaaga balabe langi eno eya Steel Blue ekole etya. Naye balina okubanga waliwo ekyenjawulo kye baazuula ne bakisirikira, kubanga rebira zaabwe zonna ezaddakaawo ate tebaazikyusa, zonna zaasigala za black. Yo badde okimanyi nti HMS Tobe ye rebira ennwanyi oba gamba eryato mu magye aga Bungereza eryasooka okweyambisa Microsoft Windows Operating System. Ng'eno yali ndoza Steel Blue bwati bwafaanana. Anyway, ekisinga okwewuunyisa, rebira z'omulembe guno tebakyazisigako langi wadde, wabula bateekako obubulooko obutonotono obuyitibwa anechoroctals, nga buno bubeera bukoleddwa mu rabba, wabula rabba balekamu amabanga amatonotono omwo munda, in that abeera n'obusobozi obwa absorbinga eddoboozi erikolebwa sona ng'eri active, ng'ogasseeko wamu n'okendeeza eddoboozi erikolebwa rebira yennyini ng'etambula, okugeza ng'eryo eriva mu yingini, nga kino kikendeeza ku mikisa egy'okulabibwa rebira endala ebeera yeeyambisa sona. Kati sona kye ki? Sona kiggwayo Sound Navigation and Ranging. Kati rebira bw'eba etambula, transducers eza sona zifulumya eddoboozi eritambulira mu mazzi bwe lisanga obusitako oba ekintu kyonna likitomera bwerityo ne likomawo paka ku receivers. Kati system eno kyekola n'epima obudde bwe kitwalidde eddoboozi okugenda n'okukomawo mu ngeri eya echoes, bwetyo n'emanya ekintu kino obuwanvu bwe kirimu ng'ogasseeko wamu ne sayizi yaakyo. Kati eno y'engeri sona eyeeyambisibwa mu submarines gy'ekolamu. Anyway, okuddayo ku mulamwa, okumanya akinoctals zikola, mu mwaka ogwa 2009 rebira bbiri okuli HMS Vanguard eya Bungereza ne Triumphant eya Bufaransa bwe zaali zitambula mpola mpola mu mazzi aga Atlantic Ocean, sona zaazo zaalemererwa okweraba era bwe zitu ne zeetomera ne zikola akabenje. Anechoroctals zaasooka kweyambisibwa Bagirimaani mu 1904.
kuzebali bayita U-boats. Wabula mu 1997 ne Soviet Union netandika okweyambisa rubber tiles zino ezali mu inchi ezenya. Mu 1998 n'amagye ga Bungereza ng'ogasseeko wamu ne United States bwe gatyo ne gagoberera. Kati ekibuuzo kiri nti lwaki an cocktails is a black? Anecoctails zikolebwa okuva mu rubber. Chikirizo bachigani, rubber abera mweru mu butonde. Kati kijja kitya nti ate emipiira gibeera gya black. Kino kiri bwe kiti kubanga bateekamu ekirungo ekiyitibwa carbon black. Ng'era kino kye kitera n'okweyambisibwa nga color pigment mu paints. Kati emipiira middugavu solo okuba nti reginyirira oba reginyuma okulabako. Wabula kino kyongeza obugumu n'obuwangaazi bwagyo emirundi 10 n'okusinga bwe gyandibadde nga temuli mu kirungo kino. So carbon black akola nga reinforcing feeder. Kwegamba ayongeza amaanyi ekintu ekyo mwe babeera bamutadde. Era eno y'ensonga lwaki ne paint eya black mpangaza okusinga langi endala. Naye sinamaliriza ne carbon black. Kati engeri gyekiri nti rebira ekirira mu mazzi nga weevaayo enfunda eziwera. Ekitegeeza wabeerawo enkyukakyuka mu pressure ereetebwa ku anecoctails. So kati okuteekamu carbon black filler mu rubber azimba obubulooka buno kibeera kya mugaso nnyo era kibeera kikola amakulu. Ate era ne research alaga nti carbon black okumuteeka mu rubber kyongeza ku sound absorption eya rubber oyo n'okusinga okweyambisa reinforcing fillers endala. Wadde omuwendo gwa anecoctails ezeeyambisibwa ku rebira tegumanyiddwa kubanga tebabiteeka mu public. Naye okusinziira ku research omutonotono gwe nakoze, kiraga nti obungi bwa carbon black obuteekebwa mu rubber bukyusa engeri rubber oyo gy'agenda okwabuzovingamu eddoboozi. Kati engeri gyekiri nti buli kitundu ekya rebira kikola eddoboozi lya njawulo, ekitegeeza buli katayulo aka rubber ono kaba specific ne we kaba kalaga. Okusinziira ku carbon black abeera yakateekebwamu. Ebisingawo ku academic documents zino nina kuba nziteeka mu WhatsApp group yange ewali mu abazeetaaga. Bw'oba tuli mu group eno nagamba okugiyingira kwa mutwalo. WhatsApping enamba ya 0706-03-1626. Bw'oba oli interested ojja kuba otwegattako. Kati ekibuuzo ekisigadde kiri nti bw'eba nga dark blue yekola obulungi ku camouflage, lwaki tebagisiga ku anecoctails? Ate lwaki ne wansi ewa rebira ezimu wa myufu? Ekituufu kiri nti ebikwatagana ne stealth technology oba gamba engeri rebira gye zeebuzaamu tebimanyiddwa kubanga tebabiteeka mu public. North Korea ne Iran rebira zaabwe za kiragala, ate za Israel za bulu. Okutwaliza ewamu, waliwo okubuusabuusa kungi ku langi ki ey'okusiiga ku rebira. Naye nga kirabika bw'osiiga anecoctails kyongeza ku mikisa egya rebira okuba ng'erabibwa. Ate w'oba tozisiize, organic life omuli enkonge oba gamba algae bibeera bigenda kwekwatako era ekizibu kibeere nga kye kimu. Kati wansi bwe baba bakusiigayo beeyambisa copper 1 oxide oba gamba cuprous oxide, kemiko emyufu ekendeeza ku nkula eya microorganisms zino. Y'ensonga lwaki rebira ezimu n'amaato ag'enjawulo wansi waago wa myufu. Wabula ate amaato agali obulamu go bagasiiga langi enjeru olw'ensonga nti yesobola okuliflectinga ebbugumu ery'amaanyi eribeera liva ku musana, ekikendeeza ku bisale ebyanditeereddwa mu air conditioning. Ate era langi eno yennyangu esobozesa eryato okulabibwa bwe liba nga libadde lifunye obuzibu. Webale kutambula nange, badde Tekinologiya UG, I sign out.